Kamuswaga Apollo Sansa Kabumbiri Wokubiri asabye abantu bakulembera okujjumbira okusoma olwe banasobola okwegobako obutamanya wamu n'obwavu obw'abazimba kakayumba. Bino abyogedde ajagulizaako omusumba w'obusaabadinkoni bw'e Rakai Kanoni Nkambo Mugirwa asobodde okumaliriza emisomo nga kuno kwe basondedde n'ensimbi ez'okumaliriza woofiisi z'obwasaabadinkoni. Abaana babuuza amabaati gagenda gatya waggulu nti bagula emisumaali egy'enninga yagatya enninga mbi mpulira nti bamutaddeku nninga ekyo ne ŋŋamba nti ffe tetujja kugula emisumaali gya nninga wabula tujja kunoonya ekijja mu misumaali nakyo tukireete ne tufuna check za 220 ezo bwe tuzigatta ne tufuna 3,972,000 mu 8 ne tufuna obweyamo bwa 1,072,000 bwe tugatta obweyamo obwo ne cash ne tufuna 5,569,000 mu 8 si kubanga tewaaliwo ssente kuba era mumwaliwo nandibadde mbayise mu kiseera ekyo ne muzimba naye olw'enteekateeka eyo twagamba nti January, Feb ne March ne April ekizimbe tugenda kubanga tukijjako engalo kitandika okukozesebwa mushede yaffe kyali kya mwaka gumu n'olwekyo mu kutambula okwo njagala kubeebaza nnyo kubanga muyina obuwagizi bwamutuwadde. Oluvannyuma Kamuswaga akulembeddemu enteekateeka y'okusonda ensimbi ez'okumaliriza woofiisi y'obusaabadinkoni. Kamuswaga awaddeyo amabaati 6 n'asuubiza n'okukunga abakulu abalala okuyambako ku mulimu guno.